okimpisemu mirembe eduwa mjikwate nyo nga bono jisaba ala jakuwa babu wavu bakulabe nga obugumi de obabu lwade nga tonyikadde nga tobwevuma nga tugenze musabo oba kiki abannaku yonna ojakusigalanga ojirwanyisa bulungi nyo niwe unaba kyetagisa butabba era tojja kubba kubanga Allah takkiriza bubi wadde buli azamanyi twakusaasiza emikono gyaffe bannakikukumbi bannakalungu olw'okufiirwa omwezi w'obusiraamu Muhammad Kyobe yazikidwa embirizi eri kyazanga oyita mbirizi no oweno ebigasa yazikidwa naye abadde muweza watwale ku muzikiti gw'ebigasa Masitakwa Masijinuru nga omuwandiisi w'omuzikiti ogwo Allah yamututte ku nnaku lwa Saturday ne tumuziika ku Sunday abooluganda lwe tubasaasidde nnyo n'abalala tewali kyetuyinza kugamba okujjakuga nti gume Allah atuwa obugumiikiriza ate n'okubasaba mikwano gyaffe abatulaba okwegendereza ennyo amateeka g'ekisawo ku COVID waliwo kati eno emicron ate ajja ku speed nzibu nnyo asinga kwoli obuzibu nga yabadde akulumbi nokyo fuba nnyo olabe okuuma amateeka g'obusawo bona okuuma amateeka g'ekisawo ojja kuyambibwa nnyonnyo okulaba nti ebintu bitambula bulungi nokyo fuba nnyo okume amateeka g'ekisawo munnange kikuyambe okubeera nga obeera ojjanjaba emicron muzibu abantu bangi ensi nyingi ezaganiddwa okugenda emakka kudda lw'eddiini nga bwetuli mu puroguramu ya ddiini lwaki ti obulwadde bwa covid bukyaliyo Dubai wano bannayuganda bangi babaganye naye kudda lw'eddiini tubagamba nti tusabe nnyo eggwanga lyaffe teribira maago aganaaganibwa okugenda okukola hijja muomula gyetuli ne hijja ejja mwezi ntuza gwa mukaaga maze babuuzaako Alhaji Yusuf Badru Sebanakitta ali ku 531 eyo ye Star Times ate era tuline ku kye bayita free to air tunoonyeze free to air wonna ojja tuba tufuna kamubakwase Sheikh Quraish Ssenyondo musomesa mu Bilal Islamic Institute Kakiri asamisa magulu abiri jione kono msajja wa sayansi nnyo ate nga ne ddiini busiraamu agimanyi sebo tula kusalaamu twebaze Allah agende okutusaba atusobozese tuyingire 2022 era naye omutwe nga akugamba nti tuyingidde tutya oba tuyingira tutya omwaka omupya oba omwaka omujja 2022 tula salaamu alhamdulillahi alwahid alahad alfard asamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad ikhwatu alahibba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu matendo mu bujjufu ga Allah bweyatuleese akawungezi ka leero tubaniriza mwenna abali ku tv zammwe abannakampala abali ku free to air musakinga oba otulaba kwe tuli ku free to air kwe tuli ku antena eya Star Times kwe tuli ku dish 531 nga Haji bwagambye tubaniriza program dawa n'okujeekuumirako oboolyawo tugatteko ettafaali ku mbeera y'obulamu bwaffe n'eddiini yaffe n'okumanya kw'eddiini yaffe okwejjukanya mu busiraamu insha allahu taala bambi tubakubagiziza bonna abafunyemu obuzibuzibu abafiiriddwa Haji twabaddeko bukomansimbi eyo twabaddeyo bayitawo wa Haji Yusuf Ssewankamba omugenzi twafiiriddwa mukyala waffe waliwo director dos wakusomera eriyitibwa Wamatovu Muzirimu Secondary School Wamatovu wa Nakirebe yafiiriddwa mukyala we nga azaalibwawo wa omugenzi Haji Yusuf Ssewankambo omukyala oyo saazaalibwa Ahmada Sali ye waali mukadde waffe oyo naye kitalo nnyo mwanyinaffe mukyala waffe Nakanjako Kurusum director wa Swahih Infant Islamic liri wano buwambo Allah yamututte
Nyetu saba Allah bonna bagumye haji omuntu aji Allah okujja ko mubezi gobaddo sula na yiwano kulubirizi wano obeero ofunyere suni bofunye message nene nyo buliwozu kukechiro uliwo wa wamuka bakita kuwa wamuka buliwozu kukechiro obofunye message obo ina kusitukano sala no gugumuka na so kankana kati mgana wafo yafunye chigezo cha amanyi tusaba Allah mugumye nabalala awulwadde awulwadde haji kati bungi ngabo yogedde wa Omicron abalala ba buganda wazana wabita makoroni awulwadde wa makoroni bintu byokusaga naye nga bwati buti spreading ku speed osinzo kusanga abantu nga bayitirivu ababulina wadde nga bo ngaba nasansi batugambye nti sibukambwe nga buno obuki sibukambwe nnyo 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 nga buno delta variant kuba yo delta variant kiyayine kizibu nti ereeta blood clotting ereeta omusaayi okwesiba so abasawo ne batukubiriza obute okwewala okukozesa ennyo ennyo zi pain killers ez'amaanyi simanyi zi ibuprofen n'endala ezo ez'amaanyi ezo so banange buno obulwadde eddagala tukuwa bulijjo nga bwe tulikuwa ne president yali kuwa kyetukola masiki yaffe era otulabye wano masiki okujjako nga tekyebeereka masiki ebeereko ka distansi tunaabe mu ngalo tugenda bugoba insha allahu taala ne president waffe agenda kwogera saawa yonna insha allah sewa haji tusaba allah president agenda okujja okwogera tubenga oboolyawo akola ki ekonomi agita kubanga mbutuufu ekintu ekisinza okukubwa ku ttaka ye ekonomi yaffe education system yokola ki uganda yemu ku nsi ezisinza okusiba education system yazo so omwaka haji nga bwe yayogedde ku kigambo ky'omwaka omwaka tuyingira omwaka omupya tugukola ki tuguyingira era tugwaniriza tutya haji ndoza tulabye abantu mu mbeera eza bulijjo abantu engeri gye baanirizaamu omwaka tebagwaniriza ndoza nga banakuwadde ngeera omugenyi yenna oba omuntu yenna gwotabeera naye wakukyalira engeri gy'omuwelkami nga gy'omwaniriza akalulu ako kokuba okumwanguyira akaseko abalala babaaniriza ne bayimba ne bazina naye n'omwaka baligwaniriza nga muntu nga bwaniriza ag'oludda okulaba era bwe kitabo ekyo lwaki tusulemu awo tuyinga tutya omwaka oba twanirize tutya omwaka omujja abantu bayingira omwaka n'okukuba ebiriroliro poliisi leero yabiganye ekyabiganye ebyo ebikujjuko ebyo ebyamaanyi ekyabiganye era abadde badde bakyesunga abantu bonna mulina okulaga obugumiikiriza kati ate ffe bannaddiini bwe tuba tuzze twongererezaawo ne tukugamba nti guno omwaka gwovuddemu mwana wattu byokozeemu nebyofunyeemu wadde ng'olaba ebiganye byebingi naye waali gukozesezza nnyo okuzimba guno omwaka omupya ogujja tewerabira omuntu yenna haji amayinji alaga ebyo yajukira gyavudde naye abantu bavuma omwaka omukadde okwevuma omwaka omukadde kibi kubanga omwaka teri kitonde kibayita mwaka okujjako omwaka ye katonda yenyininyini yeyogerako mu Qur'ani ayogera mu Qur'ani nagenda akakola ki ayogera na sura eyitibwa Jathiya sura ya namu meka mutanu aya ya 23 nagamba nti a'udhu billahi minashaitani rajim waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikna illa ad-dahr wama lahum bidhalika min ilmin in hum illa yadhunnun nagamba nti waqalu ma hiya illa hayatuna dunya era bagamba nti obulamu bwokka bwe buno obulamu bwaffe obw'okunsi bwe bulamu teri bulamu bulala era omuntu tosobola mumatiza nti waliyo obulamu obulala nga tuoba akhira waliyo obulamu obulala nga buno agamba omuntu waafa abamu balina enzikiriza egamba nti omuntu waafa enkomerero ye ebeetuuse tuyinayo olunaku olw'okubalibwa bagamba nti teri bulamu bulala era ne bagamba nti namutu wa nahya wama yuhlikna illa ad-dahr nti tufa era ne tuwangaala naye teri era buwangaazi allahubaraga nti era buwangaazi era mwaka gwegututuusaako gwegutusaanyaawo gwegutuusaako okufa gwegututta mwaka era omuntu n'agamba nti omwaka omukadde ha guni tiyagoonye
wane katira bali mukubala lero sabiri muenda December eh bali mukubala bagamba hagunu wenguva mu ja kubangu onye eri akali no wada harahu eri ake eri ogwako ogwo niyo bero ofuma katonda bakatonda mwaka ya gukola umwaka ye katonda kubaye yugera kwa nagama nti tiwama hulukna illa nti waganti wama lahum waganti wama lahum bidhalika min ilmin inhum illa yadhunnun aisonga echo tebachiri nako kumanya tebachiri kukola chip kumanya wabula bo bafumitiriza bufumitiriza bali mukwe kufumitiriza bufumitiriza nti niyo mwaka guno wago badde gwa manyi ngago badde muzibu nnyo guno mwaka ngago ndetedde birungi omwaka ngago ndetedde motoka omwaka ngago ndetedde kizimbe omwaka ngago nzitidde omwana la ilaha illa Allah omwaka katonda yasigalawo atonda abadde omwaka oguwedde era yo omwaka oguddako naguli ogulijja kati ye katonda wabula omwaka tulina kwebaza Allah subhanahu wa ta'ala gukutuyisaamu omwaka tuka tokulisa munno omwaka tikuliko omwaka nedda mugambe twebaza katonda tuyisa omwaka ogukoze eki oguwedde kuba yaguyinako obuki yaguyinako yaguyinako obuyinza omwaka sebo haji naam ngatuva mu mwaka ngatugenda mu mwaka omupya Tugwanize tegulo omupya. Omupya. Tumaze okutegeera. Eh. Omwaka sigwe ogudda. Sigwe ogulaza. Eh. Omwaka sigwe ogutta. Era sigwe ogu. Kweze nyike yonna gy'obadde olowoozaako. Ensebo. Omwaka nago. Ekyo kyoyita omwaka. Ye Allah oba ye Katonda. Kuba ye yagamba nze mwaka. Yeah. Kuba nze nkyusakyusa essaawa ne zifuuka. Munaku nenchusa chuse naku obulu naku nezifuke naku nenchusa chuse naku nezifuka week nenchusa chuka week nezifuka omwezi nabe miezi bwijula 12 nekuba muchi mwaka nani achikola ya Allah seka chabda gamba toguvuma tugwevuma tugwekola tugunyiki tobako guno kwavuddemu kandi kubanga olwaliddemu kubanga ofiride omuntu afiridemu kubanga omwagalwa wagendeddemu kuba yogedde n'ogamba shek bamwaka fananyi ng'omwagalwa wo gw'obadde naye nga tokyaliwo oba mukyalo oba mwami tulioma bali mwagalwa wa munne sibwa tusookeddeko kati leka kulowooza kakati omuntu ng'oyo afiiriddwa kakati wono bwafa kyekiri ani abasigadde okufumulala gwe ogenda kufiira muguwedde aha okubuyiseemu nti abagambye nti oyingira otya omwaka genda maaso sheikh otulage embeerezi omwaka tuguyingidde tutya wamala okutegeera gy'ova nga bwe tugambye olina okutegeera wa gy'okola ki gy'olaga era ne weetegekerayo tomanyi nti ebirungi ebibadde mu mwaka guno ate bigenda kubeera bingi kubigenda kubyomwaka guno omupya n'olwekyo olina okugenda mu maaso okukola istighfar wa tauba neweeneneza neweenenya twasomesa sebo wano istighfar neweenenya newejjusa neweenenya Allah akusonyiwe byonna byokoze eki byokoze muwogo omwaka omukadde ate n'omusabe Allah akkiriza emirimu gyokoze eki gyokoze muwogo omwaka Ero birekeyo mugo go kubya mabega. Togena na go muchi. Yeah, exactly. Kubanga twagamba nti obulombolombo obo mutunga akoze ezami ngaliri wakati we ne Katonda wo buli busatu. Akasooka okuleka ezambi eriyo. Allah tas era. Nosoka no liva ko no gandi lesse. Ekyo kubiri anadam okwejjusa. Nuka kale nakola mu mutima gwo muli na maziga ne gajja. Nogamba yee mazima ddala lwaki nalikola ekidda n'ekyokusatu kwekola ki kwe kugamba nti sijja kuliddamu okulireka kyanjawulo n'ogamba sijja diddamu sooka olireke bw'oba obadde nga olina sente za munno z'obadde oli azamaanyiza zisooka oba obadde olina obyazamaanya bw'okola bwonna obusooka obuveeko ate olayire nti togenda buddamu ate wejjuse byebintu bimeka bisatu kaakati bw'otunuulira ensonga y'omwaka omupya gwe tugendamu nga tugamba nti weenenye tewaliiwo mbeera yonna yonna gy'oyinza kusiimisaamu Allah okuggyako ng'okoze emirimu emirungi mukola ebirungi by'ayagala Allah tayagala kukwata ssente omuwe oba omufumbire ekijulu okimutwalire oba omuweeki oba omugulire emmotoka ennene oba ennyonyi wabula ayagala okola emirimu emirungi kumugondera kyekyokka bw'omala omugondera
kakati umwaka guno nga guyingira kumutendereza Allah mukola ki tendereza Allah tendereze soma Qur'ani kola istighfar nga bwetugambye sala musabe agukulongo size guno omupya ogujja akirize nga bwetugambye akirize ebyemabega akirize alongose guno omupya osobola okubeeranga oyingira mu mwaka nga mutuufu oli mwetegefu osaba Allah akole ki osaba Allah agukwanguyize kubanga tewaliwo kintu kikyusa enteekateeka za Allah nga dduwa bw'osaba ennyo omuntu addagenda okufuna accident mwaka guno gwe tutandika Allah agenda gikuwugulira nam agenda kukuwugulira accident ate akuweemu ekintu ekirala oba oyinza okuba badde osaba mmotoka gweyagala kuvuga mmotoka guno omwaka Allah subhanahu wa ta'ala natajikuwa na kujira wa accident ebadde gendo kukutula amachi amaguru hakati nolwecho itiriza nnyo kusaba Allah subhanahu wa ta'ala okuwe omwaka omulungi guno gutugenzeemu nti omwaka guno haji ngo oguyingira oyina guyingira ngo ofumitiriza kufumitiriza omwaka gobadde mwemabega mu business challenges kizofunye Kusomozebwaki kwofunye mu business zo omwaka guwedde era omumanyo yagamba nti success ezimbibwa challenges bwe butafali obuzimba success okusomozebwa bwe butafali okuzimbibwa success nti ojja kutunulogamba business yange guno omwaka na abana bayo chako party emu kando izo kando zigome mu business yange mbadde sirina ebuto kaje mbadde nyina ebadde nyonya mafute kola marketing no chusa mnolete tanywa nyo ebuto kaje mbadde nyina mbadde ntwalo supplying omuntu butini akamatu kanga katono no gazia ngoita makuba machi okuba makuba matufu ofune chi ofune marketing singo gaziwa nti lwi mbadde siranga na kunyoro TV nam Ngasira bwetavu bakulanga na TV. Niye kati ndaba market ya ndaba Bunyoro TV njetaze kangene koleji. Kangene nange nabo nsobole business eno kujongerako okujitwala kuchi kujitwala ku level eddako. Nsobole kugenda nga mu program ya dawa ngeno nogama ngena kola chi ngena ji sponsoring. Obine bisigadde byonna na oba programs ndala zituina wano. Oba noge nokozesa makuba malago na aga marketing. Nobanga otwala business yo mu maso. Okwefumitiriza kulimu bingi haji. Omuntu yefumitiriza. Mukwefumitiriza. Ama yeche chisinzo kuleta amagoba mu business. Na chi echisinzo kumuma lido obudde. Nga tichirese machi. Tichirese magoba. Chiche chisinzo kutuwa lido obudde wo. Mubintu Allah biata ya gala. Na chiche chisinzo okutuwa lido obudde wo. Mubintu Allah biata kolachi. Mubintu Allah biata ya gala. Kwefumitiriza kugazinyo. Era nga tugenda kufuna yo aya. Ega tebe bibiri. Mulimu n'okwebaza oyina okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala ebyakoledde mwaka omukadde ng'olukola ki nga olubirira okuyingira omwaka omupya Allah mwebaze kubanga gwe tuguyinako obusobozi Allah subhanahu wa ta'ala musura eyitibwa Furqan sura ya 25 aya ya 22 agamba nti a'udhu billahi minash shaitanir rajim agamba nti wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura na agamba nti era ye Allah ye oyo yoyo eyafura ekiro n'emisana ebigoberegana khilfata ngabikola ki ngabiri bigoberegana ekyo obudde ne buziba nga buhayogedde ne buziba ne bucha oluma kagutambula ekirono kigenda emisana the day comes oluma kagukola ki omwaka gutambula Allah yayina tuyina okumwebaza kubanga yayina obusobozi ku nsonga eyo yokka huwa yukallibu llaila wa nahara yachusa ekirono kiki n'emisana nagamba nti wanahara khilfata liman arada ayadhakara au arada shukura nti inagamba eroyo abayagala okwebulirira abifulanga bichu byechusa obudde nebuziba nebukwata enzikiza nebumala nebukola chi nebusasana nebuta nebuziba nebucha nebudugala nebucha kati agamba nti ekyo kyakwebulirira eri oyo abayagala okwebulirira oba ayagala okwebaza okwefumitiriza
oba ayagala okukola ki okwebaza Allahu subhanahu wa ta'ala nasime ebyengera bye baganda bange ab'ebitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yalina obusobozi ai ja'ala al-layla yakhlufu an-nahara Allah yafuula ekiro nga kiri replacinga kiki omusana ate wanahara yakhlufu al-layla nga n'omusana guri replacing bachi gujja musana okirowo kibadde ne kufukawo vice versa exactly oliku Bunyoro TV the pride of Nyakitala munanga tulaba tuli mkutunulira butia boye yaniriza butia bomala ko mwaka omukadde biki allawo yakutonda mutonzi wo mulezi wo omugabirizu byakwagala okole bakugambye tendereza nnyo Allah musabe nnyo nga walongoosa ebikuleme mwaka omukadde obitereze mu 2022 ng'obireko obutabiddira towummuza biwummuze seka kyaka twenenya olwenenya olutuufu tole bwoba buddamu oba tokirese wabula oba owummuza buwummuza ngati kanteeka wano ezzambi lyange enkyandi none lirekere ddala mwaka omukadde kati guno mupya byebyo alla byakwagaza ng'olabye akuleseewo oyingira 2022 naddala nga te omwogezi wa gavumenti mu kitongole kya poliisi kitongole kya poliisi ekikwasisa amateeka Fred Enanga yamaze dde okakasa ensi tetwaba awageza n'ayasa oba n'akuba oba n'akuma ebiriro liro buli nnaku emyaka ya mingi emabega n'etaano egy'emabega tuba tulaba ebiriro liro mu bbanga ne tulaba n'enduulu ne tuwulira okukuba engalo nga tebakoma awo abatabirina bakwata amayinza sheikh n'alikasuka ku nywayo ode n'akwata amayinza n'agakuba abalabayasaako n'ekundabirwamu kubanga oli nannyini nyumba akyalemeddemu awo wonna oba toyaniriza era oba tolowoozezza ku mwaka guli byofuniddemu bwebyo birungi binaddayo mu guno mukigambo ofumiriza bwetugamba seeka tufumitize bwebiba nga birungi ozaaliddemu owasirizaamu oba ofumbiddwa abaana babasomye oba tebasomye oba tebakuguse bwebiba birungi katulowooze ku birungi naye guno bwe binaaba kyobalowooza wakiri oguyingira engosaba alla nti nkuumira ebirungi bino tugenda maaso hatumule mu katono nnyo oli ku Bunyoro TV the pride of Nyakitala program ya dawa Sheikh Christ Ssenyondo Alhaji Subadu nze mwanjiro mutesteswayo tovaawo katudde. Abahoyima Bunyoro yona nebichweke bihere ireho baba kinguliro depo ekusango habuti aba road opposite Coping Hotel manyebikiraho noraba 0 musanju 2 asatu na mwenda abiri na musanju kienda na itanu na 0 musanju 5 ananemu 50 40 Pakanzali Sahara Mchuzi Mix Kachusi Semfumba Siri Ntubia Malagania Malaga Fumba Tetucha Fumba Vina Vimoyaya Anaria Neda Sahara Mchuzi Mix Hachuse Chijangari Novangari Ya Pizza Nirevu Oteka Sahara Mchuzi Mix Simu Nyama Omucharu Mfumbu Na uwa uoteri Weku Ate Sahara Mchuzi Mix Oja Kukora Teringi Mi Baby Sahara Mchuzi Mix Kawuma Kawuma.
harinaka wowo katora gurevi baba uriwa hoteli omogura kamukamu akanzali sahara mchuzi mix kari maduka ne supermarket hizo na mbwanga mbwayagano kusubula sahara mchuzi mix jangu kumagibi traders mchikubo eduka namba 15 vinko aked hatano jukila antifetu kone sahara tanga wiziti heranga kati ya frene kumako kufamu UNBS hee kakaso mutindo kumesimu noti musafu noti nya bitano chenda munana bitano abili mukaga akanzali sahara mchuzi mix tawo mababa. Liberty Institute of Business and Media Studies. Success, nothing else. It has been proven beyond doubt. Kureba Liberty Institute okubori mu line ya success. Maka kibaza kandi bakikora. Akaire nikoka nikokutarabwa ho mugisa go kusoma amasomo gano. Business Studies, Purchasing and Supplies Management, Marketing, Accountants and Finance, Business Administration and Management, Journalism and Media Studies, Cosmetology and Hairdressing, Secretarial Studies and Information Management, Hotel Institution and Catering, Record and Information Management, Project Planning and Management, Public Administration and Management, Social Work and Social Administration, Human Resource Management, Entrepreneurship and Business Management, Information Technology, Tailoring, Knitting, Hairdressing, Tuwera no mugisa gune gokusoma short courses in Computer Repair and Maintenance, Filming and Editing, Computer Package. Kandoba masomo ganu kona huku gezi si zaharuhu. Sumeri Liberty Institute, oturuke nebi papurebi himbire kilos of future ya woyona. Bako rebizamu vya UBTEP na DIT. Kandoba ina UBTEP Center, ebizamu ni wabikora sumeri honyine busao kuzunga. Haba diploma gumiri hamuna certificate. Kuna vumbasome saba mani nevi kwate vye tagisa. Kukufuore kio tabaire. Library, computer laboratory, production studio, photo studio, a demonstration hotel, Stoneboy generator, amaize masanyarazi. Niendia nungi munu haba babode. Liberty Institute of Business and Media Studies. Nesangu mhome municipality. Enyuma yekikari kio muka harukura to road. Nukia hingura offices za human rights. Ebi kiraho. Tere simu 0 msanju msanju ina. Mwenda itano itano. Isa tu 0 0. Rundi 0 msanju msanju iwi. Nkaga na munani, kenda na munani, zero mukaga. Oine business yawe, oine byokutunda rundi, oine ebyokukora, chona ekwa kwetagire abantu bamanye. Bunyoro TV turoho, leta business yawe ogitere abantu maiso. Ija orange naitwa Muhendo ogokengangana, tuli ha chombeko cha Liberty Broadcasting Services arugudo rukuja Fort Potro, opposite Centenary Bank Hoima, omukampala tuli kamo cha Chira Road, oba tuikira simu zaitu zinu. Zero musaji musanju ina, kenda na itano, atano na isatu, zero zero. Oba, zero musanju musanju ibiri, kaga na munana, chenda na munana, zero mukaga. Oba, zero musanju musanju isatu, kinana na ina, mkaga nemu, ana na mwenda. Oba tuikire, ha email ya itu nukwesa unyoro television sales at gmail.com. Yo, what's up, my people? I'm fresh from Uganda. My Hanson Baliuno. It's a boy gift of God. Robert Prince. Exactly, Belange Lange. Better call Kahoho Request. Kahoho Request. Kahoho Request. Kahoho Request. Kahoho Request. Tonji Wanga, yo. Yo, my friend. Topo wa buladi sigalango pambanya. Planet Aroni. Kanaka imba boyonji wa madirisa. On BTV. Don't miss the show. Why not? Tovako. This is Fresh Kid Uganda. Na babu nyoro wabana baturu wabana baturu. Nimba gonza, nimba gonza. Kaboom. This one goes to the world. Prado banyakitala nga tuli ku lutimbo lunji olwa makuru olubera ne dawa atukusomesa tukuyigiriza gata ko kuberanga tubera tukujukize ebyo inokola okuyita mu nsenu mirembe tusunulira omuntu bwe yalingidde omwaka omwaka si kuba bipiira omwaka si kusanyuka wadesenyu teribulawo
kwe ne osanyuka webaza Katonda na kumusaba so sikosha sikuba mayinja sikuba nduru tendereza Allah nga bwofunako gyovudde omusabe ebitagenze bulungi bidende maaso abitereze ebigenze bulungi abikukumire tulina shekwe senyolo kamubawe kulikeyo mukuumulamu mpozi bakadde baffe mwenna bakyaliko tuli basanyufu okubanga tulina mmwe program dawa tusaba Allah agiteeke ku minzaani yammwe ebirungi yaumal kiyama amina ya Allah kakati okuyingira omwaka tubadde ku nsonga y'okwebaza n'okwefumiitiriza haji omuntu eyali badde yeebaza omulungi yoyo ayina kyagenda okukola kati neguno ogunaba guggwako nga bw'oba okikoze kati omwaka kuba omuntu singa akeera kumakya n'asimba emwanyizi nakola omulimu omulungi ng'ogwo Allah gwayagala kusimba mwanyi kusimba bitooke n'asimba muwogo nakola emirimu emirungi egivaamu sente emirimu emirungi abaana be gyebagenda okuyitirako beyagale omwaka we guneetooloola emwanyi yasimba zigenda kuba zisituse azitunuleko buli wana azitunulako bwatagambe amatendo ga Katonda kigenda kuyambako okwebazaani baako kyoteekawo ekigenda okutambula n'omwaka guno nga bwona kitunulako mu maaso kyokyokka kyokka kigenda kukolaki kuindusinga kigenda kusindiikiriza okukolaki okwebaza Allah ndi bane Katonda wa buyinza emwanyi zino nazisimba guno mwaka nga gutandika naye kati zeebwe zeeyagala kale ebitooke bino ntandise n'obbiryako olwo nga tuli mu December w'omwaka oguliwa ogujja kakati kolateekawo ekintu teekawo landmark egenda okulaga nti egenda kufoosinga osobole okwebaza Allah mu maaso awo wetugenda ng'ate bw'ogenda mu maaso n'okumwebaza byofunye mu mwaka oguliwa omwaka omukadde ogwo wetuba tuyingira mu mwaka guno omupyaaao olwo olaze mwanyi ezikuze enyumba nga eganye omwana wange alwadde naffe tuli ku magezi enyumba eganye omwaka oguwedde eganye kakati kyusa approach kyusa engeri gyobadde ozimbamu ennyumba eyo gwekimanyi muguno omupya kwekwefumiitiriza kuli gwehaji okimanyiulwa lwaki yagaana wawe yagaanira kyekyaleeta ekyo okimanyi nti abamu kankuwayo ekyokulabirako so sinyiiga bunyizi aa yongera kubeera musanyufu webaze Katonda nti nasobola okuzimba ennyumba n'enjijja mu nsingi Allah nkwebaza kati bw'omala okwebaza ate bw'onaamala okwebaza Allah agenda kukwongera akuwa amagezi amalala n'obusobozi obunagijja ku musingi ogitwale mu kugisereka sekaona tutegeddewo byesirinaako busobozi enyuma ze nagizimba anfudde omwana wange afudde mukyala wange obabaze oba muganda wange ompa amagezi kinga omuntu afire muguno oguwedde kati kiri ekyanyumba okirinako obusobozi kirinako obusobozi okubusereza okumanya wenawagirira nekino kirinako obusobozi ekisookera kyolina okusookerako kwebaza obulamu Allah bwe yawa omuntu wo okuva yabeerawo okuva21 naaleka nga kuzalidde n'abaana kati nga muganda wange ono muganda wange ono latifu abulatifu yafiiriddwa omukyala we ekawokaawo Allah yamuwadde omukyala yamumwaziseemu n'amumuwa ayina okwebaza Allah obulamu bwe naaleka nga amuzaalidde abaana ne first born nino yali myaka nga 12 kati ekisooka okyebaza Allah subhanahu wataala ate oluvannyuma osabe Allah akuleetera omuntu omulungi gy'oli bw'oba ogenda kuddamu okuwasa omukyala omulala ate akuzze mu kujjukira oli kukaaba amaziga nti ati mukyala wange yali akola bino na bino na bino bw'omala okwebaza Allah subhanahu wataala oluvannyuma osinziire oluvannyuma ofune woyimirira okukola ki okumusaba okufuna ekirungi okuwanyisizaamu ekirungi obaolyawo Allah subhanahu wataala yasinga okubeera yasinga okutwagala ebitonde bye Allah yasinga obyagala sebonkadde waffe haji lwaki olowooza nti atwala kibi era ayina ensonga lwaki akola ki lwaki yamuyagererwa omukyala wo naawe bwagerera nga bwe yagerera muganda wange nange bwe yangerera ekyo tukigumire bugumizi kati sooka weebaze Allah obulamu bwa mukadde wo maama wo afudde ayina emyaka 98 n'ogaana okwebaza Allah sooka omwebaza obulamu obwo maama wo abantu abazadde bafa omwana ne bamuleka nga tamulabye nako n'afiira mulago wali ekiruddu bamulongoosaamu omuzadde n'afa omwana n'asigalawo omwana oyo natalaba ku nnyina naye gwe maama wo omulabyeko omujjanjabye sooka weebaze Allah
atosa ba mwonge amubongere amwongere yo kubulamu insha Allahu taala no da sekera okutereza okwongereza ku nsonga ta sebo lowoza nyo woba oluwakwebaza Allah kwoyo yawasu omugole na tabira ko naye ne bakoma mukobere kuva wa muwachala ne baba bagendeka accident ne batta oba ne mutta doza kwoyo ngate gwo afude nokuzala kizeki azadde chobo anaye bazakatonda aloza kwa kubanne abale mwa oba batatu kwa kubibye na ataina sente doza nyo kubata shobala dokulye chemisana gukalo lya chemisana che grotolia ne doza talya chemisana ngane che grotolia jireshi tugene masu na kakati omwaka abantu ekibalemesa haji okole ebintu ebyo byonna obutafumitiriza ekibalemesa butasiima Allah byakoze eki ne babaliriza nga bagenda bavuma omwaka era wano hadithi yaffe jetuyina nunje eva ku Abi Hurayra ono yasinga okulipotinga hadithi nyingi agamba nti qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allah ta'ala يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر وفي رواية أجمعتي أنت بيد الأمر أقلب الليل ونهارا أبي هريرة أجمع أنت وما كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا أجمع أنت يؤذيني ابن آدم الله يا أجمع حديث القدس الله يا يوجرا ينيني بدي أجمع يا أبي يوجرا قدسي agamba sigamba ati ajwade jibuli ajirete wa nabbi naye nyini wechi ba Allah ya jogira agamba nti yaqulu Allah ta'ala yu'dhini ibn adam nti umwana adam amvuma umwana adam anyiza amvuma yasubu dahar avuma omwaka mukuvuma omwaka obero nyizani obero nyiza Allah ate Allah na agamba nti wa ana dahar atenga nze mwaka Allah yeye mchi ye mwaka omuvuma ngovuma omwaka wa huwa dahar atenga Allah yani Allah ye mwaka nagamba nti ulira Allah bwachikona mustaka biadil amr nagamba nti ensonga zonna ziri mu mikono jangi Allah ziri mu busobozi bwange ziri mu kugera kwange ukalibu layla wa nahara nze chusa echiro ne misana ne chusa echiro ne buziba ne bucha ukalibu layla wa nahara nze chusa echiro ne misana kati ate mu njogera ya hadith eni ndala mu njogera ya gamba fi riwaya mu njogera ndala ya hadith egamba nti la tasubbu dahar fa inna Allah huwa dahar mutafakun alayhi agamba nti la tasubbu dahar bandange temuvuma mwaka fa inna Allah huwa dahar kubanga Allah ye mwaka hadithi ni mutafakun alayhi temwekola temunyigira mwaka temwekokola mwaka matu waka tuongele bigambe ebi tona kuwalira mwaka kubanga Allah ye mwaka wona kuwalira toja musobola wona kuwalira toja muyinza toja mkubako chifuba ata ya kugambi tize mwaka nata kumau na gamba tiwaba wawechi hako nyeza etikuna kuwaza kolaboti switchishe na semesa na gena maso muhadithi raa biuhere nga jogira baya yogira hadithi nyingi nyo endala agamanti annabi sallallahu alayhi wa sallam kala masala sallama barika ulira atuwechi hafayo na agamanti kana ahlul jahiriya agamanti كان أهل الجاهلية يقولون إنما يهلكنا الليل ونهارا وهو الذي يهلكنا يميتنا ويحيينا فقال الله في كتابه أولي لا أبي خلي لا قامبا متومبك النبي محمد صلى الله عليه وسلم أتنميزا إمبوز نقام أنت كان أهل الجاهلية يقولون إنما يهلكنا الليل ونهارا nti abantu bomulembe guli ogwasoka gwo butamanya okubanga twali okulunga minzi bako ambaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagambanga inama bagambanga yakuluna inama yuhlukuna layla wa nahara mazima dala echiro ne misana bye bitutta echiro obudde bwe echiro lwe misana bwe bututta bwe ziba tufa atera ne bubucha ne tufa obudde obuchukachuka bubyezi kati awo baliwo abamu abavulaone bagamba nti webuziba bane bucha waliwo abana abazalibwa obwe bulamu naam ate waliwo abakolachi abafa okukwekolachi kwekufa kati nga abantu bagamba buno budde bwekiro bwe butuletera oku abana okuzalibwa ate era ne butuletera n'abantu obalola okufa
gamba ba obuyinza bonna babukwata ne babuwa obudde obw'ekiro n'obw'emisana ekiro n'omusana ekiro n'omusana ne bagamba nti wahuwa allazi yumituna nti bwe budde obwo bwe bututta wayuhiina era bwe buleetera abaana okuzaalibwa bwe butulamusa فقال الله تعالى الله يكون سعي رجت واتاني كدكو إجامنت وقالوا الله ناجو سنا إجامنت وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر أنت بعام إلى بعام أنت أبلام وكاب ويبنو أبلام وفاء وبوكونسي تري بولالا توفا نتوا نتولا مكا أبان نتوا أنغالا إلى obutuwangaza obuwangazi bwetukola ki bwe butusaanyaawo buno obulamu kino n'emisana bye bitukola ki bye bitutta naye nga Allah yagambye dda Allah yemwaka Allah yayina obusobozi yakyusakyusa ekiro nekiki n'emisana kaakati hadithi egenda mu maaso ng'egamba nti omubaka agenda namaaso n'atunyumiza wali atugambye nti baalinga bagenda boogera ebigambo ebyo obudde obuziba abantu ne bafa obudde obuziba abantu ne bazaalibwa mbaka ya mbembo kati mbaka nagena maso nga atunyumiza na ganti wayasubuna dahar era bafu mwa mwaka Allah yogera muhadithi yeri jitwa yogede koti wayasubuna dahar bafu mwa mwaka fakala Allahu azza wa jalla na yogera hadithi yeri jitwa yogede hadithi lukudus yudhini ibn Adam sababu nuzuli yayo ndi wayasubuna daru bavuma no mwaka abantu bo mulembe guliwa guli kati nafe tuleme kuberanga abantu abatali balabufu banange tuli balabufu omwaka tugwanirize nga tufuka midde nga tuli basanyufu nga twebaza Katonda byatukoledde ebirungi n'ebyo byolabanga bikunyigiriza kubanga Allah byonna biki byonna yamanyi ibiveri ya Allah yamanyi lwaki akujjeko omuntu yamanyi lwaki maroke yajikubye kwa accident negwawo yamanyi lwaki yakuwadde eka z'ettaka ezo ziwaguze yamanyi lwaki abaana bo babatikidde bonanga badokita mu famire yamanyi lwaki gena maso na kolachi na kumweba za baganda bange abebitibwa sebo haji so hadithi eyo isonga lwachi is the sababu nuzuri aye yasibwa lwansonge abantu bali nga bakolachi bavuma olukusira munana satu munanga omulabi omulunchi azo mukaga nyanya tano nya nga tano munana zo munana satu zo mukaga nyanya tano munana ogiraba ku screen yo zo munana satu zo mukaga nyanya tano munana jukuba ko tuogereko nawe solo kukwata obanga ddalo goberedde atira ne oba tutegedde kitusomeseza bulungi tusobola okudiramu inshallah utara tuli ku ngeri butya oba tuyingire tyo mwaka 2022 nga tuva mu 2021 kubate bukyaiza we in sand namba nga tegutuuse oba we muli oba temuliwo oba we tuli oba tuliwo okujja kola ki tusaba la kutuyingize ate era atusaasire ebitulemye okukola mu 2021 tubenga tubikola mu 2022 ebitusobyeko 2021 ayala bitusonyiwe byetusobeza 2021 ayala bitusonyiwe bwotoba bitusonyiwe tiri mulala jja tusonyiwa allahumma amina kuba ku simu 07 8 3 kale munaffe kanti alo alo salamu alaikum salamu alaikum alaikum salam osulo otya alo yogera naffe taata tukuwulira wangi bunyero tv buterevu gwani abdallah Abdul Hafiz. Naam. Osinzi dewa. Ewea. Ewea le. Gena maso. Kazimbade mboza. Esebo. Omusilamu akidi zibwa okuja kuzomwako mupianga karenga bano abasale nkoko bokusale mbuzo bokusale ente ngaja kuza. Kale agenda kudamu Allah. Entenga. Alo. Munafi.
Wanji. Assalamualaikum wajama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bana imbalamu sisa bana. Nafo kutula wa notula notubanga otukoberera. Nisemo amanya gange kutiwa Serugasadi. Seruganda. Serugo Asadi. Serugo Asadi osinzi dewa. Chankwanzi. Chankwanzi walungi tata. Nisemo. Gena maso. Anzabuza. Nisemo. Nafala silamu chipakata kukutanyu kiyomaka nga tufuma wedu nga tu What kind of celebration? Okusa to gamma chalo. Why? Hello? Okay. Zero munana satu, zero mukaga, nyanya, tano, munana, kutulimu kwanu wangu, omulawe unujo wa Bunyoro TV. Pride of Banyakitala. Tugenda, tukutia, butushibula. Hello? Hello? Mukwano gwani? Katifuna asemba yu kari. Hello? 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 Wanji? Yugira kuna fe? Salamu alaikum. Munafe? Wala vikanga atatufuna bulungi. Oba isemu vox screen TV yo oba screen TV oba screen ya TV yo oba tiembero semla ke bali osoro kubango yogera na fe oba kendeze dala oba ngate we ulira asemba ngate alo munafe alo alo salam alaykum wa alaykum salam wa rahmatullah salam alaykum Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Oli Bunyoro TV yogera nafe? Bunyoro TV. Eh. Kadutama. Kale. Noza. Tudemu nga tulaga abantu bano. Omusilamu omukkiriza yali sebulitenze atya omwaga. Waliwo abasilamu Gumuimo gua kusala bisolo. Na, inga gua kora. Nema ya bayambu bayambi. Halo. Wanji. Yogera kuna fe sebo. Hello. Tukuli la sebo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Osinzi dewa. Sebo, uli kubunyoro TV osinzide wa sebo. Kasangati. Uli kasangati, mtu labira kuchi. Wanji. Mtu labira kuchawe kasangati. Ndaila kutivi kwenye. Uli kufree to air. Kustata imuzi. Stata imuzi. Sebo. Sebo, kati tubuli la amanya kwa sebo. Mutumba Ali. Katumba. Mutumba. Mutumba Ali, Stata Imuzo yuku chano shalo namba chi? Wanji? Chano yuri namba chi? Yuri vili kuminatano. Oko kari, gena maso no chibuzo. Nembuza, sir. Esewo. Itegeza, unaku, waga msa, uingi na maso afabasira, mtu sigdalireo, munaku, unaku joi tuisa. Ebi akujaganya jaganya kusula bweru kali bagenda kudamu Assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Noza katdemu abo kijja kumanya kwa kibuzo kyagala kufanana na shiogedde tutunulire abantu bamide ebiri na agukola ngo omulimo olde walwa agukola ngaganti abana bange bajja genda kulya ennyama Holiday. Oba,
nange kanjaganya bintu binga bisatu na bijemu mpola mpatula bi kakati bina bintu bya busilamu obusilamu alhalal bayin walharam bayin waliwo omuntu ashogera dalo munchi mkana afya cha buza Abdul Hafiz wewe yale nti okusala enkoko no sala embuzi ngojaganya wekulisa kati waliwo omuntu aga ye ajaganya ye kulisa omwako omukadde kye kino ekimanyo okuvuma omuntu asolo okuvuma nga akozesa bikolwa haji ate waliwo inzo okuvuma nga akuvumisiza mumwa kakati enia jo chikoleramu nkulu nyo situganyi toganidwa kusalira bana bonkoko oba kubagulira nyama naye enia chi owaliwo haji zewe ngule nyama nga nebaza Katonda okwebaza Allah shukuru abana bange masanyuseko kwebaza Allah olw'okuba ntuvudde mwaka guli oguwedde abana bange tebalwadde tetufunye mu family member tewali akoze ekiti wali Allah watututteko fe tuli basanyufu ngeri yakumwebazamu Allah tekiyina buzibu naye gwe obanga ojaguza ng'osanyuka osala ebisolo weekulisa omwaka omukadolgezaako kuvuma Allah kiba kitegeeza ogumulimu guba gufuuse ki guba gufuuse haramu tulife na haji ndoza andikiria bulungi wabeerawo n'omuntu nga ye kati ngalumu lusoko omwaka siri wa mukaga wabeerawo omuntu nga ye buli wa mukaga asala enkoko ewuwe ngeyo sunna ye abaana nga bagulira enko waffe mukyala enyama emidaala gyabeerangayo lwa mukaga si bwe kiri haji ng'oyo tayina buzibu agulire enia baganda bange enia kintu kikulu kwogatta ku kino ndoza ekyo nkizeemu ekigambo ky'enia kiki kikulu abaana situgambe nno tembagulira nyama amugibagulire naye enia ki kwokigulire togula nyama nga bulijjo enyama togigula olw'okuba nti nno ogigulira abaana webaza Allah subhanahu wataala wabula ogigula kuvuma kwekulisa baana bange muliye mutuyane mwekulisa omwaka omuki mwekulisa omwaka omukadde tetwekulisa mwaka baganda bange naye twebaza Allah okutuleeta natujja mwaka oguwedde natutuuka musagu muguno nga tukyali balamu nga situlina buzibu bwonna okufuluma omukinja jono nga ye asalira bantu yaina bucha omuwadde magezi ogomulimo akole ogomulimo tugwina buzinezero zinena kuzitubaddemu genda maso okole tente ezo sheke wagamba leta oba 10,000 oba wanabiria obisale babigule ne bali we bakuyita abatali basiramu nabo genda obasalire sala bulungi ogwo n'omulimo gukirizibwa ogukola gobooli wa bucha nga haji wagambye abantu basupplying bulungi nnyo nam ng'olina musanyufu ng'omanyi nti olimu kufuna na riziki esanganga bwe babagaana n'omuceere bajja mugaana n'atunda botoke bajja mugaana oli ayagala ttooke ti tusooka sijja kuwa ttooke seeka agambye bwekubanga mujja ejjamba tugenda kuzzayo baana gwe tunda kufuna sente so si kufuna sente ate ogula ebyotalina naawe okole celebration ojja kuba ovuma Allah subhanahu wataala tusibule nga tusibula waliwo abantu njakwebaza Seruko nebaze Mutumba Ali Abdul Hafidhu n'abalala bakubye omukulu Mutumba tetukkirizibwa kujaganya sebu nga tujaganya ki tujaganya lwakuba tuvudde mu mwaka omukadde olwo tuba tuvuma omwaka omukadde olwo tuba tuvuma Allahu subhanahu wataala be Kampala kasanga ti mwe bali kubeerako insha Allahu taala tubatumidde nnyo mwenna buli omu ali waali mwekuumire ku bunyero television nze mbeerawo buli lwakusatu ne haji wange naye ate ye abeerawo Monday to Friday program dawa kweri mujyekuumireko tusobole okubeera nga tutambuza obusiraamu insha Allah era mwongere ogamba bannamu amannya insha Allahu taala haji nga vira ddala wagulu mze senyondo kraishi okuva erwengo Lwengo District, Greater Masaka, Chinoni Town Council, awo nga nimusomesa ku Bilal Islamic Institute e Kachiri. Mwongere okugamba abakwano baffe nti ssaawa 11 bunaaba bukya daawa ebeerako ku Bunyoro TV. Ye yokka ebuuka ensalo oba y'emu ku ezo ezibuuka ensalo ng'eri ku Startimes 5-3 y'emu kaakati wuya onali ku Startimes 2:15. Damosafi ng'egamba mukwano gwo adde mwanyige anoonye Bunyoro TV eri ku Free to Air. Wona weri kusatimes kweri ku decoder ndala kweri nocho mtufune atenda nga tunde ku mutimbagano gwe bayita ogwa Facebook no. Ne Twitter Snapchat ne Snapchat we TikTok kakati muna agamba mutiante mutulaba ngati tubagamba mutulaba kali mwe bale kutulaba mukama katuna watukumire tusinkane ngakiriza mu mwaka ogwa bia abiri mugumu totigana kumusaba
akubisa mubiri abiri mu muki mwebiri wewe tumajibala wewe bale tuisa mubiri abiri mugumu ati tu wewe tutusaba ne bia abiri mwebiri atwere wa mirembe liye nyamayo tolia ganye ne tweja ganya kwe kulisa kubadde mwaka kwa tabu kubadde mwaka kwa kasiambereke muganda wange mwafiride mchala wange mwafiride mwenafunide naku mwenjafualide ayala weba letukerira mubira abiri mugumu covid naba mabuzivu atera Allah go tulettede emicron tusaba ya Allah covid ave muguna abiri abiri mwebiri tusaba Allah emicron tata tubonya abonya tusaba Allah abana babasabiri babatete basoma abiri abiri mugumu oshitiba Allah abiri abiri mwebiri ayala tusome oja kulaba sene zibuzenye abiri abiri mugumu chobogamba ayala kubade kugera ko kusabugero ko kuchusemu bila abiri mwebiri ai alochitibwa funaka sente tuobula mu bulungi tuobula mu boyagaza tuaba chala bisanyu yongereza ko seka kubange duwa tekoma wadwadoro zanti ofdone ne wado chaliko tusabe duwe tuingiza bila abiri mwebiri ngatwera bila bila bimugumu obanga tuva mu bila abiri mugumu ai Allah tujja mwaka guno kujja kongo mazo tusonywa amin allahumma la tadkhulna fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wala maridan illa shafaita wala hajata min hawaij ad-dunya wal akhirah illa qadaitaha allahumma inna na'udhu bika min jari su'i min zawji tushayibun qabla al-mashibi wa min walad yakuna alayna rabba wa min mal yakuna alayna adhaba wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa alhamdulillahi rabbil alamin ekimunga tumaliriza ddala ekikufuula ayebaza Allah nti buli step gyoyongera maaso ba sekendi ekusembeza ku kinnya kyantaana kyova owebaza Allah n'omusaba akuwa enkomere nungi wa akhiri dawana anilhamdulillah bamina assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh tusinkana saa 10 nga budde bukya.